Nsenso kula na olinako la lero. Bali nyalo wa. Ko program amuntu abantu. Wede ankulindi do ano. Oh bambi. We bali kunyinda ko. Eh. Kama ku mukisa. Amina. Anti wangame mukitundu ekyasoka nti tugamba emikisa n'emirembe jibere nawe oluberera. Ekisa n'emirembe. Ebivuye. Amina. Era nange ekyo nkitwala. Kitwalira kikyo. Tukwaniza ku program omuntu abantu era nga tukyalina omubulizi w'enjiri eya Isa Masiya omwami oba omutume Kaswabuli. Ah, era tugenda okutandikira. Wiki eno ebadde tanti bakusumbuya amasimu bakubira amasimu ebintu ng'ebyo. Bankubira nnyo nnyo naddala kuva mu kanisa zitali zimu. Teso Bukedi wa buli wantu nenda ziva bweru Bukedi TV byebyo byekula kasita ogenda ku Bukedi TV omanya masimu gagenda ku wanonga wanene ngambi banaye bulijjo tuli munda naye compound akawewo wanene era mukama yampawo ng'ekirabo ky'ovula abanti gana amaka gayitibwa Bubago Blessed Home amaka g'omukisa. Naye nga mulimu abantu bangi. Abantu bangi. Balinga bameka abantu abeera. Abantu bayinza okusinga mu 2023 awo. Ababeerawo buli kanaku. Abali mu maka gano wennyini nga kubamu waliwo abakazi abasajja ne bakazi baabwe n'abaana. Bameka? Bayinza okuwera 2000 n'okusingawo. 2000? Ye we bali wano. Tulya tunywa. Mmere tulina nyingi buli kimu kyonna nti olaba tulima nnyo. Nga we basula abaana babo amayumba gaabwe ogalaba n'amayumba gaabwe togalaba neeno naye wa Blessed Home wonna wonna akuva kukuba n'okugenda ddala mpaka emmanga eyo yeriyo enkambi y'abayimbi benjagala babayimbiremuko Bayibuli ya Isa Masiya yawandiikibwa ku lw'omwoyo ne Katonda n'ateeka wakabonero kano. Olekolerwa abiri mu bibiri 18 ayongerangako olwanasalako obunabbi buno omugabo gwe muguru ogusalengakoolwanasalako obunabbi buno omugabo gwe muguru ogusalengako. Bayibuli ya Isa Masiya ery'orijina kuva mu Lwebbulaniya ye yasooka okutuuka mu Uganda mu 1877 ayongerangako oyo obunabbi buno omugabo gwe muguru ogusalengako. Kakati kyenneebuuza abantu bano babeezaawo oti era obafuna otya? Katutandikire kuba obafuna otya? Abantu bano bafuna mu ngeri y'eno luusi n'oluusi bakkiriza nga bakyali baana bato naye nga bamulekwa. Nina taata maama yafwa, nina maama taata yafwa, bombi baafwa, bombi weebali naye banaku era gwe musingi gw'essomero lyange Kaswabuli Primary School, Kaswabuli Senior Secondary. Era mu baana lukaaga, abaana lukaaga mu 7 abali kakati mu senior, 50 nze mbakolako. Bazadde baabwe balina obuntu bwe bati obutonotono naye nga nze mbasomesa. Kati bava eno na Mutumba yokka abakyala. Bava Teso, abalala Mbarara, abalala mu Buganda Masaka ewamu eyo mbalina wano abe Masaka we bali wano ne mu bitundu ebitali mu Bukedi Sebeyi bonna nga Uganda yeekoma nze nkolagana n'omuntu mu buli ngeri. Kakati abantu bano bw'obanga obafuna olowooza babeera bakkiriza oba abamu babeera bagamba nti tetulina wakubeera naye katugende tunaalaba nga w'ogamba nti siyina kyakkola baana babakkiriza. Baana babakkiriza kwegamba katugambe natandika n'abaana abo abana nga bwe nkugambye siriimu yategeererwa siriimu ne watugera siriimu
Baba asolo kango gama tisirimu mizimu na china chii. Nesirimu yamano kutegerwa ntisirimu. Abantu abakiza basangibwa nga balina obulwadde buno. Kati olina ayita ekikaakye n'agamba nti ntegereddwa nga nina obulwadde ngenda kufa naye abaana bange mbaleka mikono gya kaswa buli omutume wange. Yayinza okukunkumira omwana wange. Kale nina fayiro n'amaloboozi g'abantu ng'ayogana b'ekikaakye. Mugamba ayogere bulungi nnyo n'ekikaakye n'ekitabo awandiike. Bijjudde wano mu fayiro ya mugundi wano mu library yange. Kale nensemeza abaana abo banaku nga nze bwe nali omunaku ndowooza Mukama kye yayagala. Tinange ndikolagana n'abanaku abalala. Kale ky'ensonga eyo ekyavuamu n'entandika essomero. Tulaba nti mu madiini agamu oba amadiini agasinga wabeerawo obuyambi obuva emitala w'amayanja ne bagamba nti kale abagabi b'obuyambi baleese akakadde nga kamu kambiko ku baana abo bamulekwa gw'ensimbi ozijja wezikuyimiriza. Sirina ssente zimpebwa ku buyambi wabula banzimbira ebintu bibiri Japan banzimbira primary namba full primary ne banzimbira eddwaliro Kaswabuli Health Center 3 Mukonde era eddwaliro lungi nnyo naye sifunangako obuyambi ate bulala nti bina biri amakulu gakyo nga lwaki kubanga manyi nti abaagala obuyambi oteekwa buteekwa nga bwola bajuuzi Kinyata bwe yayogera yagamba nti tulekeraawo okunoonya obuyambi bw'ensi endala kubanga bannaffe tebatuwa buyambi ng'okwagala wabula tulina obukakulizo bwetuteekwa okuwaayo kale amawanga malala amadiini gajja muno nga bakoze endagaano tujja kukkizaganya n'emisiyaga ekyo kirina mu mawulire era nkasoma mu bukedde waffe oyo ne Kamunye kale nze nagaana ko nza singanga siikulokolebwa oba singanga siikubuulira baali nsanzewa bannange tukole emirimu gyaffe tulina ssente zaffe zetufuna tukola emirimu nga nze mbadde enunda enkoko enkumi nga ssatu era nga bunaku nfuna amagi etule 7.5 kinana bwentyo ali ku Bukedde TV twagambye ntino kino ekitundu tulaba omubuulizi w'enjiri ye n'obulamu bwe bwetutunuulidde era nga twagala okumanya ensimbi ezimuyimirizawo n'abantu be wano mu maka wetuli mulimu abantu nga 12 balya banywa basula banaaba n'ebintu byonna byonna ebikozesebwa awaka agambye nti bo beekolera mpozi okuba nti no baba kati mu ssomero ewali abaana bano bawaayo school fees eziyambako wano ewaka kakati abaana abo nga abo bwenkugambye 5 bali mu baana bano abana abasigaddeyo batuwa school fees neeyongerako zange ne tugula emmere kasooli bijanjaalo endagala ebajjanjaba buli kimu kyonna kyonna tewafunamu butakkaanya na mukyala wo kukuleeta kusembeza bantu bano bonna waka nedda okuva wenamufumbirwa mu mwaka 6 seesoozangako mukazi wange n'omukazi zaani neesoozangako abaana baabo bali awo seesoozangako mukazi wange twagalana tusigimu omukwano gwaliwo nkwagala n'agamba nti nzikiriza okwagala gwe gutukuuma n'okusonda ku lwale luno omwami oyo mwagala nnyo akola omulimu gwa Katonda aweereza tutambula bwe tutyo nga tugenda nga tubuulira ekigambo kya Katonda fwembi kubanga omwami ayinza okugamba nti nkwagala ddala ng'akwagala naye ate omutuuka mu nju ate yakusekula kibooko yakuvuma yakusamba ggere naye nze tekiriiwo namufumbirwa munange nange nga tufaananye abazadde baffe banaku twafumbirigana mu buli ngeri yonna yonna kyokka nga tuli baavu bulungi nnyo naye tukola nnyo emirimu naddala okulima okwo n'okulunda era nina ente zange mu bitundu ebitali bimu kuba bwe ngenda mu bitundu katugambe ng'amaka nina amaka erisooka liri mu Bunyoli eyo zimbe liyo n'amaka nga kakati aga amaka bannanga abaayo bwe bampa nti kale tukubadde ekitundu ekyo kakati ne bampa ekitundu ekyo kulima nekibeera kyange ddala n'enzimba y'ennyumba ffenna tuba tumanyi nti no buli maka mubeeramu omukyala nedda n'omukyala ogwo
Neda, neda, neda. Omtume, mm-hmm. Awo wenyini otugenda okutandikira. Mm-hmm. Hey, abambaga manzo, bwenzimba make masaka, mm-hmm. inoteka mwomuchala. Bwengende butambala, inoteka mwomuchala. Omtume ya tutekeza nti aina makamu bitutu edhenja ulo. Na ya tutemule mchala. Katoke tumule mkatuno, ochali kuprogramu. Omuntu wabantu wabango ya galo kutesa, omuandika chigambo. Omuntu musimyo, unolika waka wanga, notesa, oluvanyima, noweleza kumunana, sato, sato, munana, tovao.